Ennyonyi eno eya Uganda ebadde tuza abantu abali eyo mukyenda buli lubuuka n'eryoka ebeetoolooza okuyita mu bitundu by'e Portbell, Kampala, Kalangala, olwo n'eryokedde Ntebe. Mu bbanga abantu babadde bamalayo wakati w'eddakiika 2-3 kyokka buli omu ku abo abagirinnye omulundi gwabwe ogusooka ennyonyi aginyumyako lulwe. Mu bbanga mbadde mpulira nga aluzinze weight. Gambadde mbadde light mu bbanga ennyonyi emanye neewetamu bw'eti gano owira ng'oli light. Mba mpulira nga mbulira njagala sesema gamuluza nnuma ddala nga tuwambuka. Ate nga tukkirira oba ng'ebyenda ebikuvaamu newulira nga ebadde birungi. Mu nnyonyi munda tekabadde kaseera kangu eri abasinga kyokka olumanyidde olwo ne batandika okunyumira okutunuulira ebibira, amazzi ssaako Kampala nga bwe yakula. Togera tuli waggulu w'ekizinga ky'essese, tulaba wano emiti, tulaba ebibira, tulaba amazzi. Embeera ya ssanyu buli omu ali mu kujaganya. Eno y'emu ku ngeri ab'ekitongole ky'ebyennyonyi gye bayiseemu okukuza emyaka 5 bukya Uganda yeefuga nga baagala abo abatalootangako kulinnya mu nnyonyi okwetwalira omukisa guno ku siringi 500,000 gyokka. Baakwongera n'okumanyisa abantu ebikwata ku nnyonyi mu nnaku 2 ze banaamala mu nkola eno n'okulaga abantu obukodyo mu kuvuga ennyonyi nga bwe gubadde olwaleero. Waliwo enteekateeka ey'okugaziya ekifo kino n'okukifuula eky'omulembe okusobola okukulaakulanya ebyentambula y'ennyonyi mu ggwanga. Myaka nga 5 giyise, omwaka twatambuza abantu nga 200,000 naye kati omwaka guno tutuuse mu 1,120,000. Secondly, n'ebyamaguzi byetuweereza reporting n'ebivuye bweru nabyo byongedde. Ekyokusatu, airlines zeeyongedde obungi ezijyano ne emirundi gyezijyano buli wiiki. Abantu bangi ennyonyi okugitambulira mu kirooto gye bali olw'ensimbi ezibasabibwa okuba ennyingi so ng'ate abalala tebakitwala nga kikulu mu bulamu bwabwe. Irene Namyalo, Ntebe.